Omusajja asangiddwa n'emmundu ebbiri ezigayibwa okuba nti zirudde nga zikozesebwa mu bumenyi bw'amateeka abadde apangiza ku nnyumba za Albert Kooba mu Nkutu zooni mu kibuga ky'eyiganga nga b'ebyokwerinda okubadde poliisi n'amagye bagenzeyo okumukwata enkya ya leero wabula ne bawanyisiganya amasasi era bw'atyo n'ayota omusubi. Amasasi agakubiddwa gawomogodde ebituli mu luggi ssaako ne mu ddirisa omuzigo w'abadde apangisa ssaako n'ennyumba z'abatuuze eziwerako eziinaanyeewo. Kitegeerekese nti wakati mu kuwanyisiganya amasasi gamukombye ssaako n'okukosa abajaasi babiri n'omutuuze Mawuguma nga ne bagenda mu maaso n'okufuna obujjanjabi mu ddwaliro eyiganga. Hakimu Jatu omu ku beerabiddeko ng'emmundu eseka ategeeza ng'omusajja one bamukonkonye n'agaana okugulawo era nga n'ab'ebyokwerinda bakubye omukka ogubalagala mu nnyumba n'abuuka waggulu n'ekidiridde kubadde kujjawo kabaati gwamu emmundu n'etokota. Mukweda wano musikalo ujiveri nzambu wa mbinga liwa vitu babidi head to head musikalo ya kubwa na mbibu na ya palachi ya kubwa kariya mgema liya muza anita ama musikalo ya mgema na kusipia gabe awala vila vide kwa mchala tekele kaseke ya anti Joyce akone zura ika na igaga ila ngengene ya msasa jika wadege sozamu wajinyumyanga lutabalo ayo musada kubu mjasi ya mkugesasi omusada agwire kavwa yataniko kumagalisa amasasi abantu bonabona bavaire wabalumu kavulumu abantu bonabona gebalumukirire aona ndoza gafunire gaba bakubagana nga alambaire awo bali gakubagana nga ye nalambaire awo zali kubagana nabo yambala yagema nga bamukirire neri awo yagema awo ati ab'ebyokwerinda bazudde emmundu emu ssaako n'amasasi agawera agabadde mu kabaketi ssaako n'agabadde mu mmundu. Omusajja ono ategerekese nga Rogers alibuuza ng'agambibwa okuba nti yatoloka magye era nga amaze n'attibwa mu kikajjo mu Igamba zooni oluvannyuma lw'okwongera ku magye okuva emagamaga akoze omuyiga okumuggyako emmundu. Omulambo gutwaliddwa mu ggwanika Iganga abatuuze gye bakuŋŋaanya mu bungi okwerabira ku musajja gwe batendereza okuba emmundu. Ssentebe w'ekyalo kino Ali Balondemu akasize yabadde mu kitundu kye kyokka n'ategeeza nti omusajja ono baali tebamanyi bimukwatako. Okulembeza mbali timwidi yayida mu nkweko abaira sa kunumba gayikoba Albert kai munumba mwagaanyi bamu emmundu ndala ye ndi alumuike naye. Emma Waguma omu ku balozezza ku bukambwe bw'amasasi agabadde geesooza ategeeza nga welimukutte bw'abadde agezaako okulingiza. Wigulawo nti weena awompuire ekintu kingima kigiri nga tikitegeere obwekana ngambona ngaisasi neri ngemisa. Kaweefube w'omusasi waffe okwogerako n'omwogezi wa poliisi mu kitundu kya Busoga East Diana Nandawula agudde butaka. Omusajja one bamutidde nga batamanya ngamba mu bitundu eby'enjawulo bakyagenda mu maaso n'okola obulumbaganyi ku poliisi okubba emmundu za gavumenti n'okutta abapoliisi. Ivan Wakibi yakusakidde eggulu eno ku Rwabukedde TV eyiganga.